Kwano gwange yakuba ekyeyo kye Saudi Arabia n'amala contract. Contract kye talina kye yagifunamu kuba yali alabirira abazadde be. Famire ye tebaali bulungi. Omukisa gwe baafuna gwe gw'oyo mukwano gwange okugenda ku kyeyo. Kugamba gwe baalaba ng'omugaga kati mu famire. Naye yali talina kyakola ng'alina okubalabirira kw'ebizibu byali bingi ewaabwe. N'adda Dubai era kye kimu. N'adda Kuwait era kye kimu. Kati yazzeeyo Uganda nga talina kyalina. Yali ayagala nnyo famire ye era nga mu butuufu buli kizibu kyonna gwe kiraba. Tuyina obuzibu nti tuva mu famire ez'abaavu kati bw'olinnya ennyonyi n'ogenda gwe gwe balaba nga Katonda waabwe nga gw'ayina okubajja mu buli kizibu kyonna kye balimu. Nawe n'obanga tosobola kubaleka kubanga ebeera famire y'omunange ng'ogyagala. Kakati kye mulina okusooka okumanya bantu mmwe gwe ng'omuntu nga tonnaba kugamba nti kankolerere famire yange njije mu bwavu naye erabikeko obulungi ng'ez'abalala. Sooka oweseemu ekigamba nti nze kansooke neggyeyo mu famire yange nze mbanga asukulumyeko ku balala at least abalala balinyire ku nze nga nange maze okuba obulungi. Ebizibu bya famire yammwe tosobola bimaliriza. Sooka olabe taata wo oba maama wo oba baganda bo kale emyaka gye balina kuva emabega. Golowooza lwaki tebaagaggawala. Golowooza emitwalo esatu gy'ofuna olunaku oba emitwalo etaano egyo gy'ofuna gye gigenda obafuula obulungi gye bajje mu bwavu. Famire yammwe nnene, ebizibu bingi. So munange bw'obanga oyagala nti famire yammwe eveeyo gwe sooka weggyeyo gwe ng'omuntu. Sooka obeere omukodo bayambe ku buzibu obutono bw'olaba nti at least oba bayambe ky'olaba nti at least kibalemeredde ddala. So si kubayamba mu buli kimu. School fees gwaliyo, emmere gwaliyo, rent gwaliyo, ez'eddwaliro gwaliyo, ebimu olina okubyerekereza bwe kitaba ekyo. Ojja kuba ekyeyo, obalabirire, omale ekyeyo kiggweewo, otule Uganda nabo, munoonye ekyokulya kibule. Ojjukire ng'amaanyi go ge wayonoona nga tulina ky'ofunyeemu, weevumye ekyeyo. Kumba omutwe gwo gwe gwalema okupulaaninga. N'omanya nti ne bw'okola otya, ebizibu by'ewaka tosobola bimaliriza. Sooka weggyeyo gwe ng'omuntu, weeyagale gwe ng'omuntu, abalala bakulinnyireko.